kituufu ddala emmwanyi emu yalima mu Junwa naye akakyomya bwe kanyiikirira olugendo munnange njagala nkutegeeze nti oluterese nkobeera akalutuuka ku nsanda. Nze Munnabusiro omukulu SK Zinabala mutayi wa Nkayongo omwana w'emmere muzukulu wa Namwama ebuwama eri mu Mawokota. Njagala naawe okukubagulizaako ng'oluggi lw'ebibo nti weesibe enkoba tunywere ffembi tutambule tusinzige tutinetine tusobole okuba nti ate tweyuna ekyombo ky'olulasangeye tutedede anti tutuusaako abantu ebintu ebyedda mu ngeri ez'enjawulo era mu mbeera zonna. Kale tugamba nti ketonyeka gwake kabe lubaale kabe Katonda kebere nkuba musana tulina okubeera nga ensonga eno tugitembeeta kubanga kiwajja okulaba okyekkaanya amaaso g'omunya gekkanya munyale ate ebyedda bisasika nga tewali abitaakiriza. Kaakati nno tuze nga tubawa n'engeri y'ebyafaayo tunojjola bino tunojjola biri okufaananako oli omufumbalangate anojjola amaaso ga Nawolovu mu kirumbirumbi abange tetujja kubalwisaayo eyo. Olwaleero ekyombo ky'olulasangeye kitututte mu mboozi tebankadde eyo nno ate gye tuwakankudde n'okunokola ku bimu ku byafaayo naawe bijja okukunogaana ogambe nti ddala wamma bano abasajja tebasengejja basimba makuuli ate bwe babirombojja bafaananako oli ow'ebbango alombojja ensozi naye nga mu butuufu byafaayo bya nkizo bikulu ddala era biwooma gwe byoteekeddwa okumanya kubanga era ky'osaanye okumanya kyekikyo omanyira ku mwoyo nga era endeku eŋŋunda omanyira ku mwoyo okufaananako endeku eŋŋunda naye ng'ekikulu nti obeera otegedde newankubadde oluusi oyinza okubanga munnange tovuddemu kantu newankubadde okulagulamu kubanga bagamba nti mbuulidde mbuuzizza bamalokooli butampuuna naye eyo nno munnange ensonga etaanonoozebwa ewaffe eno tujja kubanga tugamba nti katuleete ebyafaayo agamu. Olwaleero tukulaga agamu ku masomero agasookera ddala mu nsi ennungi ennyo Uganda eggwanga eddonde erigujubanya abalyake n'abakenuzi era abo ab'emirulu bagansamadde gandigijja abo bagamulengejja munnange nga mutuufu n'amaddu gabalengejja ate nga n'emituube gibakuba ku mpagi. Tuze okubategeeza ebyafaayo eby'amasomero. Amasomero gano agasookera ddala tugenda kuwa amasomero 13 agasookera ddala okuzimbibwa mu nsi Uganda. Tugenda kuwa amasomero 13 agasookera ddala okuzimbibwa mu nsi Uganda nga mu butuufu gano go gadda era bw'onooba ogawulidde naawe ojja kunyamalirira okufaananako alya n'omutulago era bw'oba nga olinayo omwana eyo nga mu butuufu wateekayo omwana okubeera ng'asomerayo ojja kumanya nti watwala omwana mu ssomero ery'omusingi guli ogwabangibwa eddedda kubanga ngenda kukuwa n'omwaka essomero eryo mwe baalizimba ngenda kukuwa n'omwaka essomero eryo mwe baalizimba. Tobuuza ani akutte abamanyi ebisoko baba bantegedde. Nze Musisibo Sajjofre Munnabusiro nkonge amuvule nantagwira kye yakimu kiwoowolo munyogwavu atalina mazzi talya saavu omwana ono wabambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyiwa Lukaluwoomya mu nsonda lulimi eno ey'ekinini empomera ennyera enyumira abantu okwetolola Ssengendo Nabulamu. Ntudde wano ekyaziyazi ate omugumba kyatula ku mbaga za banne ntudde era ekyaziyazi kiri nanyini kisaali kyatula ku kalenge gyako mukindukindu naawe tereereyo buddeewe nga baatu tubwaterera mu kibiba oba oterere ddala munnange kayege nannyini nakapimpini katerera ate mu njaya oba ensuwa keterera mu kiteeko. Salako nja kubeera nga mu butuufu ndutuuse ku nsanda yalwo okufaananako bali bamukwata kiweeweeto kubanga nabo boogeza omuliro babeera mu ggwesezo ne balyoka boogera kino nakiri kati nno okwogera kuno nakulinga omukono ogw'omusasi bwe naabanga ngambye nti salako nammwe mujja kuba mufaananako enkendo oba emboowe nga mugamba nti kiri kiti eyo Munnabusiro nambagamba nti agonga bawadde ntandise essomero erimu kwago agasookera ddala okuzimbibwa bassebo ne bannyabo mu ggwanga Uganda. Mengo Secondary School mu butuufu ntandise ne Mengo Secondary School eryo nasomero eryo temuliraba bannange niwulooza nti nno lya leero. Mengo Secondary School eryazimbibwa 1897
97 Namiryanga College nange nkyeyongerayo ngenda ddala mu maaso nga bugolo n'okuweereza eryokubiri Namiryanga College omwaka oba eddaaza 1902 era nga bwe nkugambye nti nazze okugakuwa kankwongerere ddala bagamba oziyanga wa ku musiri nga naakwongera Gayaza High School 1905 gwe mwaka mwe bazimba essomero lino era abalisomeramuuko nga lyakazimbibwa nabo mu butuufu 1905 oyinza okwesanga nga kati obalaba balo oyinza obutasangawo n'omu mwaka 1905 tebereza 1905 Kabaka Daudi Chwa yali atudde ku Namulondo 1905 yali Kabaka Daudi Chwa Bukajumba nabusereka akeera gwenjogerako omwana oyo wa Evelyn kulabako omukyalo omusubika yali Kabaka eyali ku Namulondo omwaka nkugambye Gayaza High School 1905 kakati nkutwala kuliri essomero ate lino lyo mu butuufu lyengenda okutegeeza Kabaka Captain Edward Frederick David Williams Luwangula Mutebi Muteso owokubiri mwe yasomera King's College Buddo 1906 balizimba 1906 balizimba nalyo lino 1906 awona kugamba nti eryo nalyo balizimba St Mary's College Kisubi linono nalyo munnange okufaananako ne King's College Buddo nalyo balizimba 1906 ne balibangawo 1906 munnange kakati waliwo essomero bayita Trinity College Nabbingo kuba Masaka awo 1907 nalyo ne liryoka lifuna oluwendo olugolokofu era baliteekawo balizimbawo Busoga College Mweri 1911 lino ab'Ebusoga eyo balitegeera nnyo abeeyo abasoga tubatumidde kodeyo bakakwa tubatumidde bagamba nti Busoga College Mwiri 1911 mu ddaaza eryo lino essomero nalyo lyali lifuuse ekirabwako era ekintu ekyamaanyi ddala mu Bwakabaka obwakyabazinga obw'Ebusoga naye abasoga tubatumidde nnyo kubanga mmwe muli baliraanwa baffe era tetujja balina engeri gye bagamba mbu kyabazinga afunvuwale naffe mutubuulirenga ku byafaayo byammwe ab'Ebusoga eyo bannange mutubuulire ku byafaayo kakati wamma gwe muganda wange wa mukwano gwange muzaana wa Kabaka omusajja wa Kabaka atudde olukukuza mbugo okufaananako omuyala nga muzunza njuki mbutuufu akatundubiru akafaananyi oli alinda manjaya nga toyagala nakuvaawo yagala bulirize bino bimaleyo nze nno bwe nkwata mba nkutte nyinza okukuleetera munnange n'okufuna enkaŋŋansi ng'owuliriza naye nga byonna kuba kulojja ng'oli alojja munnange lwe yasembayo ate munnange okubeera nga aweebwa omulumbi oba gwali gwa nkukumu naye nga mu butuufu yafuna omufundero n'omutumbiikano nkugambye Busoga College Mwiri 1911 ogitegedde kakati waliwo essomero eddala Bwera Nyangi Girls Secondary School 1912 nalyo balizimba Makerere College School 1914 munnange neyongerayo nenkugamba Nabumali High School 1919 nenkutegeeza St Henry's College Kitovu 1922 balizimba 1922 St Henry's College Kitovu Masaka Banabudu nammwe batumide Banabudu manyi Obwakabaka bwa Buddo obwo nabwo bwali Bwakabaka obwetongodde ssebo bwali Bwakabaka obwetongodde naye nga bwali bufugibwa omufuzi ayitibwa Pokino kitegeeza omufuzi w'ensi naye Kabaka Jjundi bwe yatabaala lino lyafuuka ssaza era yabafutubaza abanyola baali balimu n'abagoba kakati lyafuuka ssaza lya Buganda ozannya n'Abaganda gwozannya tojja kusobola kwepangira ku Baganda basobole baba bajja kukuwolomya togamba nti gojja kugugutana ng'owejjangalo gw'omuliro nti abange muveeyo nze ngusobole ogusobole nga gote guwolomya munnange Abaganda baali bazira kuvira ddala eri ewala gye bava kati ffe abaliwo abaana n'abazzukulu omusaayi gw'abajjajjaffe tuli bamalirivu ddala era obuzira obwo ndowooza obulaba
newankubadde munnange okumyuka amaaso si buzira endege yasinga omukazi mu kasooli agigobyamu mafumu nangabo. St. Andrews College Kitovu kugambye 1922 Mbalala High School 1924 ne Nkubuli ate ne Nyakasula High School 1926. Mulowooza sikomyawo amaanyi gampedde ng'omusajja azaala baatugamba nti amaanyi nsigadde mu butuufu nze kati mumalye okufaananako akabangala naye mukkirize naakendo wekawoomeseza amazzi bannange wekaatikira ndi ku plus 2768 ndi ku plus 2768542853 hashtag munabusiro hashtag olasangeye